yandagiriwa omulaguzi oyo namwogera nomwogera erinnya naye oyo twalina mukuziika nkowo oyo golaba oyo yandagiriwa omulaguzi naye ngaoyo awa abantu amasimu simu yange gitwale gwetwayagala dduwa gwetwayagala bufumbo twala simu yange twala buwofisi bwe bagenda bakola kawoofisi kali wano kakusabira abantu dduwa kawoofisi kali wano kakusabira abantu dduwa woofisi eyokusabira abantu edduwa okola yaki nabbi yagikolawa sallallahu alaihi wasallam ya nabbi yaliwa yali kuba yali mina yali jida yaliwo ya nabbi woofisi yokusabira abantu edduwa ezo mukolamu abaseeka bedduwa oteka woofisi man Ze'kika ani yakuwa tazkiya nti gwe edduwa zosabira abantu zanukulwa obasiŋŋaana mu mamotoka mbadde ne haji wange nga mumuwa edduwa wajijje wajomuwa nabadde ne haji wange mukamotoka awo nga mumuwa edduwa omuwa edduwa wajijjewa omusajja muleke agenda asoma edduwa eriko ebyo waqala rabbukum duuni astajib lakum allah ga munsabe yagamba seeka akusabire waqala rabbukum duuni astajib lakum allah ga mukole ki agamba baseeka batusabire gwe kyowuliramu ekyo mu aya وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله قال بابا كبوزا بدبانغي كونزي بغانت فإني قريب زيندكم بنيون أبو أجيب دعوة الداعي إذا دعاني نانكلوك سبكم سبي وينا بابا زيتي ansabye allah yagamba yanikula okusaba kwa seeka gwolya bwe yagamba yanikula okusaba kwa seeka waba kusabidde gwekyo kyovunamu eyo aya ujibu da'wata da'i idha da'ani da'i ayi da'i yanikula okusaba kw'omusabi yenna bwaba nkoze eki bwaba nsabye ne bwe omusabi mu luganda teyagambako mumusabi mu luwarabu teyagambako allah ti mumusabi mu luwarabu gwe musabe ekizibu kyo seeka yakirimu amma yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a ani ayo goyinza okulowooza ayinza okwanukula omuntu ali mu kanyigo n'amujja mu bizibu byabaddemu atali allah wobeera mu bizibu gwe gennyini allah yuridu an yasmaa sautaka tadarraka ayagala okuba tadarraka obukakkamu bwo n'obuwombeefu bwo ayinza okuba allah akyaludde okwanukula awulire okuwanjagako bannabbi ba allah bonna we babeeranga mu bizibu bagendanga wa banoonyanga abantu bannaabwe genda osome suratu anbiya yonna olabe bannabbi ba allah nga bakoola omukwomu ebizibu ebimutuukirako wa allah we olaba abubakari agenze wa nabbi olaba abubakari ali wa nabbi amugamba mpe edduwa nabbi nze mpe edduwa naguze embalaasi nafunyira ettaka e Khaibara jangu nkutwaleyo olisabire lifune ebaraka ettaka lyange lye Khaibara mukiraba mu hadisi nga kijja mwekiri musilimu ne bukhari kale musunani abu dawuda sunani abi dawuda mwekiri ndowooza okiraba umaru afukamidde nga nabbi nkuyisa okole ki anti naguze emmotoka embalaasi ya diini si katemba ogufuula otya omulimu ogw'okuteeka abantu eri ku masimu mubeereeyo tugenda kusoma edduwa buli muntu beera ku simu yo oli mulokole oli pasita gwe neddiini ogiyita katemba eno eyasuuzaawo basahaba amaka gaabwe n'effamire zaabwe emisaayi negiyiika gweokutta akasimu mukwate amasimu gammwe edduwa ey'olwokuna yiyejja edduwa ey'olwomande yiyejja bannaye bamafiya abali mu ddiini eno bwe muteekomeka eddiini yaffe mugenda gisuula mu nnyanga temuziwulira edduwa zebaweereza ezo abantu baziterese oba oliawo ngaoli akakuweereza nze buli awo mpeereza edduwa nga mubulokinga zisagala abantu bajega mumpeereza otya edduwa jamaa enkadde mumpe edduwa enkadde nine mubashara eyange mubashara live allah gwompe enkadde seeka amayimi nga yatuula eri mu busolya mu kasiko naata abantu bali kwezi baziweereza bannaabwe edduwa yiyo seeka edduwa yiyo abo abasajja abali mu kuzannya katemba mu ddiini tulina okubakaliramu bwe tutabakaliremu eddiini bagenda gitwala walala
wallahi bagenda givuga nga bagitwala walala bajja batwala mu lwera kubasabira dduwa bajja kubatwala ejjinja babasabire dduwa bodduwa kubanga emyoyo gyaffe gyo gyakolebwa nga girina okusinza gyakolebwa nga ginoonya omutonzi waagyo gyakolebwa nga girina okukkakkana ku Allah waagyo gyakolebwa emyoyo gyaffe nga girina okuba bwe gituuka mu buzibu girina okunoonya ani agijje mu buzibu kati abo abasajja bo bakozesa kafuruso ako akokuba nti abantu balina obwetaavu bwabwe wa Allah ne bakayingiramu ne babawubisa n'okuba nti bagenda kubasabira edduwa ezo edduwa teziriyo teziri mu nkola y'abaatukulembera toli akuŋŋanya abantu ngaekyo bakuŋŋanyiza agenda abawa edduwa ey'enjawulo ataddewo ofiisi kati ne bateekawo ne basekuritale waseeka asoma edduwa bannange oba neddiini balowooza yakulonda bulonzi nti olonda bulonzi wali eddiini eno eddiini Allah tabaraka wataala jyagibabuuzaako eno eddiini ya Allah tabaraka wataala eno eddiini ya Allah tabaraka wataala eddiini si yaffe tetulina gizanyiramu tetulina ginoonyamu ssente yeddiini yokka Allah tabaraka wataala gye yatongoza yeddiini Allah gye yalagira bannabbi okukowoolerako yeddiini ya nabbi waffe Ibrahima alayhi salatu wassalaamu n'abakulembera naye gye emizannyo egy'abavubuka abataagala kusoma ne balowooza mbu bagenda kuwuddiisa abantu nga basomera amaduwa abo abavubuka mu begendereze wa illa eddiini yaffe bagenda gisuula mu nnyanga tutaba titubakaliddeemu nga tuba okuteekako ejjubba si kyekitegeeza mbu ofuuse omuntu atongozeddwa okusabira abantu edduwa oba ani abatongoza ani abatongoza abasajja basabira abantu edduwa bagula buguzima jubba ne bagateekako ne bagamba kati bo batandise okusabira abantu amaduwa buwoofiisi ne bufuuka buwoofiisi waliwo ne bagamba kali ku Siddiika awo waggulu awo Master Siddiika opposite Siddiika waliwo ka woofiisi awo mbeera mulimu omusajja abeeramu ng'asabira abantu edduwa obuwoofiisi omusiraamu ogenda otya oyo otambula otya mbugenda yaki wakaawo kiro Allah yatuwa ebiseera ebyanukulirwamu edduwa nabbi n'atubbirako ebiseera ebyanukulirwamu edduwa gwe n'okwata n'akasawo oba mukyala n'oyambuka amadaala mungenda waseka nsabira edduwa yaki obwongo bwo buliko ki edduwa kyagenda kusabira yagijjeewa agenda gisaba wa kitaawe omugamba akugambira kitaawe oba jjajjaawe gwakugambira gwe tosobola kwegambira akugambira ani gwakugambira alaysa huwa alladhi khalaqaka oyo eyakutonda asobola obutakufaako nabanga sebo yoli gwakiririzaamu bane Allah namwe munafiya Allah sebo akiririzaamu oli omusajja ye gwakiririzaamu alyoka kale oyo muwadde kyasabe basiraamu tubeere bagezi tokkiriza muntu kuzanyira ku ddiini yo azanyire mbirala wa illa fahalak subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan Emyoyo gyaffe nga tugijja ku kwagala kwakyo tugizze ku ekyo Allah tabaraka wa taala kyayagala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المجاهدين في سبيل الله في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.